Mugende Tugendeko mukakase. waggulu. Wow, ogenda bugenzi ku ssomero. Banaatuyamba. Kuba ne Omwana bamutwala, omwana wabeera bwati agambirezegerakola ebibuuzo, omwana omweredde omwaka mulamba. Mutwala mu kalwaliro. Tugenda basanga waba n'abasajja bannange, tugenda basanga wa Mukama Katonda bannange. Taata wange anukudde omulanga gwaffe, abaana balina okufiirwa omwaka gwabwe. Mukama. Oyogera tunuulira omwana wa munne. Osika nnyo muliro. Sooka olina sambe. Tosika muliro bukutu. Nange batukoze bubi nnyo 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 nnyo, batukoze bubi. Ng'osanga omwana waali bwatyo. Otaddewo sente ate oguze ekirwadde bwe. Ekyo kinye togendayo. Lwakuba bazadde beno bantu balamu, naye waffe mukono senga ina essomero baalikumyeko dda omuliro, wakiri nabo ne bafiirwa, mufiirwe nabo nga bafiiriddwa. Ate basigale abasinye wano basigalewo nga basoma. Ani agamba oni ayinza okuddira omwana we okumuleka mu bano mu bino ebya stupidi? Basigalewo. Naye twamukola naye nga tetutujuzaako index number. Batugamba kimu, tugenda zijja gye tugenda okukolera ebibuuzo. Saawa zino ku briefing yatuuse twayambadde, tebaatututte. Batugamba kimu mbuno tugenda kukola ku Mande. Jjo lwe baze ne batugamba nti tetugenda kukola bibuuzo. Kaffe tulina kye tuzzaako. Basigadde awo ne batugamba buno tugume tuddemu omwaka ogujja. Ffe tetusobola kudda mu siniya one. Nedda, waliwo abaatulirawo dda. Abakulira essomero bamaze otugamba ne batuleka wano eno. Singa twafiiridde wano eno, abalenzi badde bagenda kukola effujjo yonna baalikoze ne bagwayo. Kati ffe tetukyalina kyakukola. Ebibuuzo byankya, bannaffe bali mu bitabo, ffe tuli mu maziga, kyokka nga twasasula sente za registration ne fees twamumalayo abamu. Nakyanzimire. Tuli abayizi 18, abalenzi bali musanvu, abasigadde bawala. Kadde zonna zonna ze balina si bituufu, bifu, batulimba bulimbi. Twasasula registration kubanga batugobanga nga batuzza ewaka buli kaseera, nga tugamba mudde ewaka, mudde ewaka. Registration netubamuwa bonna bonna nenaggwayo, naye gye byaggweredde tetugenda kukola bibuuzo wonna wonna. Abasomesa bakomye erabikako kwosa jo jo lwokka lwe bakomye olulabikako nga amaze otugamba mbu tuddemu, mbu simanga bagala tuwa basale mbu tusomere bwerere. Fo naye atugiddemu buto kumpi n'abamu tuddemu siniya one. Bawandiisa abaana abo basatu, ate ku bonna bonna abasatu omu yekeka yagenda okukola, kubanga mbu yeyasayininga ku alubamu ya UNEB. Ewa dayirekita waasula ku nnyumba ze, kuba mmanyiwo ewuwe ewaka nga taliiyo. Nagenzeeyo ejjo ekiro, nkeddeyo leero ku makya nga taliiyo. Abaana abatambula ku kkubo baŋŋamba simanyi ali wa dayirekita munne Mansita Mulindwa. Abalala abamulabako bagamba yatolose, yadduse. Buli bwe babalabako nga bateekako misinde, naye ffe kyonna kye kiri tujja banoonya. Bwe tunaaba tetukoze ebibuuzo, mpozi nga tubikoze, kyonna kyekyetaagisa. Ffe tusaba buyambi tukole ebibuuzo byaffe tukakkane, tewali kye tujja tuusa ku bantu. Naye we tutaabikole, nze nkukakasa mu kamera nti nze nja banoonya, nja bafuna, ate nga tujja bakola kyonna kye tunaabakola. Mpozi tusaba busabi, wekinaaba tekigaanye, tusaba tugende ku disitulikiti bawulire omulanga gwaffe, batuyambe tukole ebibuuzo. Ffe COVID yatulinyira mu byokusoma ne tusirika, twatuula ewaka omwaka mulamba ne tuyingira siniya 1 ebadde ya mbirigo paka siniya 4. Kati tutuuse tetusobola soma myaka 5 O level, myaka 5 O level tekisoboka. Nze nkubuulira amazima, twagumira COVID. Ne tudda mu ssomero, abaana abakuze, abaana abasinga tunyigiriza bunyigiriza omumalako senior four. Kati nga njuliza omwaka ogujja, nze sobola wuliriza ebyo bintu. Kyonna kyekyetagisa nze nja kukikola. Nsaba obuyambi eri yenna awulidde omulanga gwaffe. Tusaba busabi, byonna bebikwatako ebyenjigiriza, mutuyambe tusobole okukola ebibuuzo byaffe. Tusinzidde wano ku Creamfield. Abawala be basingamu obungi, abalenzi tuli 7. Tusaba kutuyamba. Nsaba mwami mukyala Janet Museveni, mwami Odongo, batuyambe ku zino ensonga zaffe. Sobola kuddamu nzire mu senior one, sobola. New curriculum ekituufu yakyuka, kyekituufu. Tusaba kutuyamba bonna abasobola. Kuddayo balina kuregisteringa ku namba za wansi. Tusaba kutuyamba, yenna asobola atuyambe, ayimukiremu atuyambe, kuba badduse. Asomesa badduse, tugeza. Nze kyenjagala, nze nga nze leero nga bwe luli olw'Essande, ekituufu bwe ziba tezinawula ssaawa 6 tuba tusobola okukola ebibuuzo, naye bwe ziba ziweze tuba tulinze mwaka gujja. Kyekituufu, tuba tulinze mwaka gujja. Ne kati tusaba busabi, tusaba abali mu nvunanyizibwa n'amaanyi g'essomero, tusaba batukole ki, batuyiyize engeri yonna gye tuyinza okukola ebibuuzo, kyetusaba. Nassuuna Mazzi, nga nyina omuzzukulu wano abadde agenda kutuula ebigezo bya S4. Batusasuza ssente zonna ez'okuregisteringa.